258 shale 258 inna as-safa wal marwa min sha'airillah faman hajja li baiti aw itamara faman tatawwa khayran fa inna Allaha shakirun alim. Gikyuse waggulu ne wansi. mazima obusozi bw'e Makka Safa ne al-Marwa akamu bakaita Safa akokubiri al-Marwa buli bubiri nabo bali wa Allah osomye omuntu abalambudde ennyumba Kaaba olokola hijja ng'akoze hijja ababeera akoze umura agenza okukola umura si kibi ku ye okwetoloola obusozi obwo bombi Safa ne al-Marwa lwaki ngaddukira mu bbanga eri wakati wa bombi obusozi obwo nga bwe yali empisa y'abakafiiri abagenda e Makka ne bamuyita hajjati nga musajja ne bamuyita haji ateekeddwa otukkiriza enkola eyo ngadduka wakati w'obusozi obumeka obubiri Safa ne al-Marwa naye akikola nga bwe yali empisa y'abakafiiri. Buuza bakikola oba tebakikola? Bakikola nga abakafiiri bwe baakolanga. Omukafiiri n'omusiraamu ani yalumba munne? Bano be baalumba abakafiiri. Kati omusiraamu aba muki? Mukafiiri kabisa. Kikubira engalo ez'amaanyi. Programu y'olwaleero tugenda gituuma oba tugituumye obukafiiri buli ludda wa, buli mu basiraamu oba mu bakristaayo, obukafiiri n'obusamize. Nga tugenda kwanukula omwami ayitibwa Pastor Mulumba Silas agenze n'asoma Qur'ani nga Allah atugamba lakum dinukum waliya din, nga nabbi ategeeza abasamize temulina eddiini eyammwe naffe tulina eddiini eyaffe, naye ate beesanze nga mu Qur'ani mwennyini mwe muli ebikolwa abasiraamu bye bakola nga byakisamize. Leero tetugenda kweyanjula olw'obusungu bwe tulina, tujja kweyanjula nga tumaliriza. Seeka wange omusajja nsaba omuyamba omutaasa okubula saako n'ekibiina kyabadde akuŋŋaanyira kyo. Alhamdulillah wakafa thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa habibina maulana Muhammad sallallahu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in abad. Abaganda batugoberera tuli ku Dawa TV Islam for all. Kakati ye principle otekeddwa jimanya nti bado bonna batawaanya kutegeera kutegeera ye basumbwa ntegeera ate bwakugwako nga nawe ntegeera yabiko kujjunga owedde ng'owoomye. Lwaki atandise n'esswatu al-kafirun. So al-kafirun nambulukufu etandika negandi qul ya ayyuhal kafirun, ngegambe nti abanjemu abakafiiri. Waliwo ekibiina ekyaliwo nga kireeta ebirowoozo byakyo nga byagala ebirowoozo ebyo biyingire mu buki mu ddiini busiraamu. Yabekisa bulungi Allah n'abigoba. Mu kubigoba basigala batadde oluki oluwonko. Kati obusiraamu nebubeera nti buli musiraamu yajjanga mu busiraamu nga talinayo kantu konna kayagala kwefaananyiriza ku bukafiiri na busamize. Tokkirizibwa kukolayo kantu konna keekuusa ku busamize. Kyovuga ffe tukugamba nti ebbanga ly'omala ng'okyayita mu kristaayo naddala bano abayita abalokole kale bali yaddeko ng'omu by'omweru, naye weeyita omulokole ate gw'oba musamize piwa. Enjawulo erina weeri nga ndaba bibamu. Kati gwe oyinza okulogana nti nkugambye bali balongirongiko ng'omu by'omweru, naye bano ate bo babinkira mu busamize n'obukafiiri. Babinkira omanyi bayita okubinkira kubanga tewasigalamu nakasala kkubo. Tewasigalamu wadde akasala ekkubo. Lwaki kizibwa kityo? Qur'ani aya ebadde nnambulukufu. Bali balina proposals zaabwe na bano ng'obusiraamu bulina principles zaabwo. Kiwulidde? Tebuyinza kukeera ku makya nga tusinza lubaale, ntegerekese bulungi, nga n'omusiraamu asinza kiki lubaale. Ebyo tebikwatagana. Waliwo musajja ono ali awalinga Zolo bamuyita Magala, ntegerekese bulungi, yesesasesa ate nnyinza okuba minisita kati ebyabaki by'abantu bitesobola kukwatagana naki nabo n'olunaku n'oluki n'olumu. Lwaki? Qur'ani nnambulukufu egambye mulina
eddiini yammwe naffe tulina kiki eyaffe eddiini eyaffe ennambulukufu okubira ku kusinza waggulu okubira ku kusinza waggulu okusinza okwaffe kutandika na kutegeera Katonda yaani. Omusajja aya yagireese bulungi era gye yatandise nayo naye ate agirabamu ebituli bingi kubanga bingi bimukola nga byakisamize nga tetunnagenda kubikolwa. Tusooka ku principle ensinga obukulu efuga kiki eddiini efuga okusinza osinzaani Allah. Bw'oba gw'osinza si ye mutonzi yakutonda ng'osinza kitonde kinne waakyo oba musamize. Tusooka kubuuza ffe tuleeta Qur'an nga nnambulukufu nga Allah subhanahu wa ta'ala ye mutonzi ate yekka nga okutegedde seeka nti ekikolwa si kye kibeera eky'obusamize wabula gw'okikolera kubanga nsobola okuvunnama n'omusamize n'avuunama abaffe naye avuunamiddaani siraamu olwo afuuse musamize oba okitegedde kati gwantegedde nnyo kubanga ate bwaddamu ebyo tujjamu kuba tumuseeteeze talina waagenda kusigala nga buli kyakola kyonna busamize nkugambye buli mulokole kyakola yenna buli yeeyita omulokole yabbinkira aba yabbinkira yaterenkera yaddala mu busamize nga talina njawulo nabano abayina ensaasi kubanga nazo nyini mu kyaki bazinyeenya engoma zennyini ze bakuba nkugambye byonna bali bakola bano babikola bazijja mu ssabeeri byonna okuviira ddala ku mulandiro gwa waggulu okusinzwa ani gwe basinza. Ate yerabidde tulina n'omusomo nti obukristaayo muzimbo gwani gwa sitaani ntegeerekese bulungi kati bwennedda okutematema awo nzi kati kansooke nzire ku aya gyeyaleese kati awo nze badde nkulaga nti ebbanga ly'onoomala ng'okyasinza Yesu okyabagatta nti 3 tolina njawulo na balubaale balina baddungu bamukasa abaani temulina njawulo bakwata ddungu ne bamugasako mukasa bandawula baani abo muba mufaanagana enjawulo zero. Tugenda kutandika tugende mu bikolwa. Tugende ku aya gye yaleese. Sekaidi ndowooza aya eyo tetugende ku aya Sekaidi asooka atangaze kuki eno kuki ku nsonga eno ensoose waggulu gyasookeddeko. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allah tumwebaza eyatuwa obusiraamu era nze neewuunya abantu baali baddayo ne basoma okutandikira ddala ku musumba oyo yeeyita Mulumba. Ddayo osome onoosoma n'otegeera ebigambo ebimu ojja kulekerawo biisa mu kamwa. Ekyokulabirako bw'ogamba nti omusiraamu musamize ebigambo by'oyogera oba tobitegedde kubanga n'ekigambo kusamira oyinza n'okuba tomanye makulu gaakyo. Kigambo kusamira emizimu gyakubanga abantu ne basaamirira ne muva ekigambo kukola ki kusamira. Ekyokubiri ekigambo busiraamu kitegeeza kujeemulukukira Katonda okwewaayo eri Katonda wo. Kati ate ogenda n'obigatta olw'okubanga Allah yagamba nti dhalika mablagahum minal ilm. Ekyo kyekikomo ky'omukumanya kitegeeza oyogera n'ekigambo nga tokifumiitirizaako amakulu gaakyo makulu ki kubanga bw'oyogera ekigambo nti busiraamu twakigandawaza ekigambo ekyo kiri mu lulimi Luwarabu naye bwe tukizza mu lulimi lwaffe Oluganda bwe lwotegeera Mulumba amakulu gaakyo makulu ki kujeemulukukira Katonda wo amakulu okwewaayo eri Katonda wo. Kati ate ogenda n'obigatta nti ate omusiraamu nti ate musamize amakulu bw'obanga okizizza mu lulimi Oluganda ate yajeemulukukira Katonda ate mujeemu ate ng'omaze omutuuma ekitiibwa ekyo omuwadde ekitiibwa ekyo ekyokujeemulukukira Katonda mwana wattu kitegeeza nti biri byonna byabadde ayogera butamanya butategeera. Bw'obanga otegeera ng'eri eddaala olisuseeko nyinza okugamba nti kale olina bukyayi banga amazima oba ogamanyi ng'ogabikkako kyova olaba bakuyita muki mukaafiiri abikka amazima.
natolwalero omuntu wamugamba nti mukafiri yakitwalanga govuma naye nga ate kyenagambye nti mulumba olina kuddayo kusoma wetegereza ebigambo byoyogera bw'ogamba nti mukafiri kwanza kiri mu lulimi ki era kitegeeza ki bw'ogamba nti musiraamu kiri mu lulimi ki era kitegeeza ki bw'ona otunuulira amakulu g'ekigambo busiraamu we ekigambo ekivunula nti okwewaayo eri katondawo okujeemulukukira katondawo nga gwe tukubuuza gwe mukulu oli musiraamu oba toli musiraamu banga tuba tuli mu Luwarabu oli musiraamu oba toli musiraamu kati olwo nga tukiza mu lulimi Oluganda oli mujeemulukufu wajeemulukukira katondawo oba oli mujeemu so ebigambo ebyo weetaaga oddeyo obisome ate osabe Katonda akuwa okutegeera kubanga abantu bangi basomye ne balemererwa okutegeera kubanga gwe ebbanga lyomaze mu bino ebintu nze ebbanga lyenkulabidde bino waali badde wabitegeera dda ng'ekyo ekigambo tokyakiyisa mu kamwa kubanga ekigambo busiraamu kitegeeza kujeemulukukira katondawo kati nkubuuza ekibuuzo mukulu gw'oli musiraamu toli musiraamu obukosi ogenda kugamba nze siri musiraamu era ne mulokole kakati ekigambo obulokole ekigambo eky'olulimi Oluswayiri ne kuokoowa mu lulimi lwaffe Oluganda kitegeeza kikuwona kuwona ki bibonerezo bya Katonda kati ng'olwo tuddayo ku kigambo okujeemulukukira Katonda n'okuwona ebibonerezo bya Katonda tusooka kukola ki tusooka kujeemulukuka osooka kujeemulukuka kuwona ng'oli mujeemu exactly toyinza kuwona busiraamu bwe bukulembera ovudde ku nsi ng'oli mujeemu owona omuliro kati olina kuddayo wansi ku gurawundi otegeere byoyogera obusiraamu bwedistansingira ddala n'obusamize saako n'obukafeeri tebisobola kukwatagana abijaani la yajitamiani seka wange omusajja atulumiriza byonna mujja kubyogera tetuganye naye mwebale kwewolereza naye abasajja bakakasa muli bakafeeri olw'ekikolwa kye mukola eky'okugenda okukola hijja mpaji namba ya busiraamu bagambe ye mpaji y'abakafeeri era yabusamize nga nsaba okkirize tusome aya eyo 2:58 inna safa wal marwa min sha'airillah faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima gambe tusome waggulu ne wansi tegeza aya yennyini saako ne sharihi yayo egamba bweti ba'da billahi minash shaitani rrajim mazima obusozi bw'e Makka ne Swafa ne Almarwa bo balibwa mu bubonero bwa Katonda kikwate nnyo ekyo omuntu aba alambudde ennyumba Kaaba ku lw'okukola hijja oba aba akoze umura si kibi kuye si kibi kuye okubwetooloola bombi nga baddukira mu bbanga eriri wakati wa bombi nga bwe yali empisa y'abakafiiri awo basinga okwagala awo yasebo mazima oyo akola obulungi ajja kufuna empeera kubanga mazima Katonda yeebaza era amanyi aya neggwayo abasamize bano bali ku busozi bwa Katonda babukolerako ebikolwa mulumba bye yayise ebyekisamize Nabbi Muhammad bwe yajja ebikolwa ebyo n'abisiraamula tandikira awo kati ekisooka Allah atandisa atya inna safa eno nono tawkiidi so mazi kunyweza enyweza inna safa amakulu nti wabaddewo ebisumulukuse kati Allah ajja okunyweza waliwo abeddiza ebya Allah babiyita ebyabwe kati Allah ajja obinyweza nti inna safa wal marwa min sha'airillah byembadde mulowooza nti byabasamize mazima obusozi obwo bwomberere Allah anyweza nti buno obusozi kiki bubonero
buli mu bubonero bwange amakulu nti establishment yange yetekeddwa okubanga yekoze eki yekola wano tanabaawo era emirimu egyasooka okukolebwako gyabusiraamu tugenda nsaba okanyweze bulungi omusamize yagenda okuddukira wakati awo ng'obusiraamu bwanyweza dde ensonga eyo era ensonga eno bano abasiraamu beekanga lwaki beekanze omubaka abagamba okukola emirimu gye bali bakoze eki lwaki kubanga jjukira huwa alladhi ba'atha النبي الأمي هكذا يسمونه بعث في كل أمة بنا مسؤول ينكاغا مبيري صوت الجمعة آية يوكبيري aya eyokubiri egamba bw'eki Qur'an y'ekitiibwa walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan yeyo oyo eyatuma mu baali batamanyi kusoma omubaka Muhammad bano baali babino byafa baki babimanyi ng'ebyafa tubakoze eki tebabimanyi obwafa bw'obusozi obwo tebabimanyi beekanze babadde balaba bali babiriko byabikola alinafu omubaka atulaga tukole bino olidde nibeekanga kumbe obusiraamu bwe bwasooka okumaanyawo era enkola eno ng'etandikidde ku ki ku famire ya nabi Ibrahim alayhi amakulu abasamize be batukoppa bali bakoppa obusiraamu enkola y'obusiraamu ne bagifuula enkola yaabwe simanyi oba naawe otegedde bulungi nga bwetegedde kati seka tubijjawa sooka onsomereko mu suratu Ibrahim essura eba ya 14 naye aya ya 3 aya eba ya 3 nandabe eba ya 7 nga bwe yatugambye tusome waggulu ne wansi kati anti ekiyita waggulu otega wansi katandikiraawo she descended from Safa kati boogera kwani boogera ku Hajara mugwe muyita Hagayi bamaze okwawukana nani ne Ibrahim bamaze okwawukana ne Ibrahim ne Sara kuba baali wamu ne Sara bamala okubeera wamu ne Sara ganti mutwale Allah muganti wennaakulaga wonookoma nze nja okulaga wonookoze eki wonoobaleka ajja abaleka mulusenyi Makka tegerekesa inna awwala baiti wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubaraka tegerekesa bulungi kati n'abalekaawo mukubalekawo yabalekera emmere entono neki nebyokunywa bitono bibaggwako bambi Hajara atandika okudduka kati wabuki atandika okukola ki Hajara nga maama wa Ismaila ono mwana muto alina omunoonyezo yeetaaga okuyonka yeetaaga okufuna ekyokulya kati anoonya engeri gy'anaafunamu obuyambi tandika Then she descended from Safa and when she reached the valley she tucked up her robe and ran in the valley like a person in distress and trouble till she crossed sokodem. Then she descended from Safa. Bambi omukyala ono Hajara nadduka ku lusozi olwo nakkirira okuva ku lusozi Safa nakkirira wa. And when she reached the valley, n'atuuka mu kikko, she tucked up her robe n'esiba ekimye obulungi n'anywera, and ran in the valley like a person in distress. N'adduka nga mu butuufu alinga omuntu asobeddwa ali mu kaseera akaki ak'okunyigirizibwa. Till she crossed the valley and reached Al-Marwa mountain. N'ava mu kikko ekyo n'atuuka ku lusozi ani Marwa. Where she stood and started looking. Yatuuka bambi n'atunula ng'ali ku lusozi n'atunula eri ebbali w'olusozi, expecting to see somebody, ng'asuubira okubayo gw'anaalengera, but she could not see anybody. Tiyasobola kubayo gwe yalengera. She repeated that running, n'addiŋŋana okudduka okwo wakati wa Safa ne Marwa, between Safa and Marwa 7 times. Emirundi 7. The Prophet sallallahu alaihi wasallam Omubaka Muhammad sama n'atugamba nti okudduka okwo, this is the source of the tradition of sa'i. Eyo naga nti y'ensibuko y'enkola eyitibwa sa'i y'okudduka w'obusozi wakati wa Safa nani ne Marwa. Ekiwonvu kyali empute, temuli musamize yenna, temuli muntu yenna.
kati bano olwokuba nti enkola eyo Hajara waaku n'agenda nayo mu maaso kubanga yali efudde Allah kwamwisiriza okumutaasa. Kubera empagi ey'okutaano eno eviira ddala ku Ibrahim yennyini. Ntegerekesa bulungi. Kati wabanga esibuse ku Ibrahim nebeera nti nefuuka empagi mu mpagi z'obusiraamu. Kati yono bambi olw'obukyayi n'obutakola ki n'obutamanya kati enkola eno n'agiyita kiki ey'obusamize kuba abasamize ebayingirira ensonga z'obusiraamu n'oba nti obusiraamu bwalwawo nnyo okubamu nabbi omulala ajja okuva kwa Ismaila mu kibuga ekyo Makka agenza okuddako nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kati eno enkola yakisamize. Lwaki? Kubanga balina obukyayi bali bakoppa enkola y'obusiraamu Allah gye yakwasa Hajara kuyamutaasiza ntegerekesa bulungi ne bagifuula ki eyaabwe. Kati tonna kugenda waseeka kkiriza nti njagala kukonako sayidi eri eno enkola eya Sofa ne Marwa enkola y'okulamaga nkola ya bukkiriza si ya bukkiriza. Soka onsomereko mu kyamateeka tugendeko mu mateeka ekyamateeka 12 layini ya 5 kyamateeka omanyi bagana okusoma ebitabo byabwe ne boogera bye bataategeera. 12 layini ya 5 egamba bweti egamba tuwulire naye mu kifo Mukama Katonda wammwe kyalyeroboza mu bika byammwe byonna mpulira okuteeka omwo erinnya lye mpulira kyekifo mwatuula mpulira munaanoonyangayo era onojjangayo kasa bulungi kitegeeza ki nti okugenda okulamaga mu kifo kya Katonda mwatuula oteekeddwa okubeera ng'okimanyi ekifo ekyo kimu olina okunoonyaayo n'ogenda era n'otuukayo. Ate kikwewuunyisa enkola eno yatandika dda nga no Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tannaba kujja. Nsomeraako mu kitabo kibayita okubala biri mu kubalamu ennyini mu kibo ky'okubala ekisi ekyokuna mu Bayibuli kituukemu tubaddemu kyakutandikaddako emabega 10 kitabo kyakubala kigamba bweki era ku lunaku olw'essanyu lyammwe mpulira ne ku mbaga zammwe ezaalagirwa n'emyezi gyammwe bwe ginaasookeranga munaafuuwanga amakondeera ago ku biweebwayo byammwe ebyokebwa ne ku ssaddaaka ez'ebyammwe ebiweebwayo b'emirembe era ganaabanga gye muli kijjukizo mu maaso ga Katonda. 10 genda kule 11 nze Mukama Katonda wammwe. Awo olwatuuka ogwokubiri mu mwezi ogwokubiri ku lunaku olwokubiri olw'omwezi ekire ne kiddibwa kungulu ku weema ey'obujulirwa abaana ba Isirayiri ne basitulanga ebiramago byabwe bwe byali ne bava mu ddungu lya Sinaayi ekire ne kiyimirira mu ddungu lya Palani. Ani alye Palani? Oba nti ne Bayibuli yennyini ebalaga gye bateekeddwa okulamaga nabo baalamaga nga baasula ebiramago byabwe ne bava mu ddungu lya Sinaayi ne bagenda mu ddungu lya Palani. Eyo Isimayiri yatuddeyo. Sinaayi tulengerayo sebo si ye Isirayiri. Palani ate kiri ludda wa? Palani sooka onsomereko mu lubereberye tugubeyo mu lubereberye ekitabo ekisookera ddala mwende genda mu ssuula ya 21 essebo otuuse mu nnyindiro 19 ntuusewo ssebo Mukama wange. Katonda n'azibula amaaso ge n'alaba oluzi lw'amazzi. So bale twogerako wano olubadde wali gibalamaga kirira era ekyayimiriza Hajara okudduka wakati wa Sofa ne Marwa kuzuula kiki mazaabu kirira bwe yagalaba n'agakuŋŋaanya ng'agamba ekigambo zamzam tusoma ebiri awo. Katonda n'azibula amaaso ge n'alaba oluzi lw'amazzi n'agenda n'ajjuza eddiba amazzi n'anywesa omulenzi. Kirira Katonda n'aba wamu n'omulenzi n'akula n'atuula mu ddungu n'afuuka omulasi w'obusaale n'atuula mu ddungu ly'e Palani. tusomye wali abayinzi gye bali bateekeddwa okulamaga ne bagenda Palani awali omulenzi.
kati bano bakyemu bujeemu kyebagenda n'ebiramago byabwe kati olwo obujeemu bwabwe bo balowooza nti buli agendayo agenze mu byakisamize lwa bukyayi bwe balina kiki bwe balina obungi tujja kwongerezaako edda sekayidisatandikira ebigambo bwe bityo bibeera anti eno bagiyita research desk mpozi sheeke tumweyanziza omukulu ono mumuyambe bamuyita Mulumba akyanoonya enzikiriza entuufu bwagwa tanagiraba azaala nga atugamba nti yaliko omusiraamu bw'ava mu busiraamu n'agenda ate mu buseveniside n'akowoola abantu mujje mu buseveniside era mu buseveniside gye tuli tokkirizibwa kulya mbizzi etetere kati yamaliriza ate avuddeyo ate agenze mu balokole kati akowoola abantu mujje mu bulokole tulya embizzi kwegamba akyabutaabutana alinga omusajja gwe nalabyeko kyovola omubaka yagamba nti alkufuru millata wahid abatakkiriza bali kimu nsaba waliwo yagambye nja kuwa Katonda amagezi kwegamba olabanga buli avaayo okwogera nti ono nabagambako olumu nti kamera zino singa zaali zoogera nezigamba oyo sijja mumukolako nezimuboola abo zaali badde tesibakolako kati gwe mukulu Mulumba kamera nga bwe zitaboola abantu baboole agiraba agiyiteko ono bw'abanga agamba nti okolamaga kwe tulamaga tukola kikyamu tukola byakisamize ensi yakyuka abantu abeera ku Kaaba ne bakulaga live biki byakola ku Kaaba sawe no kyalimba omuntu tokyalimba muntu abantu balaba bye tukola ku Kaaba live tokyadda muntu ate omulimbaawo ebyo ebyokulimba biri eno wamwe ate nga n'ekitabo kyennyini mwakijemera kuseeka tasomye mu kubala nange kansome mu kubala mwennyini 5 nga bamugamba ayina n'okugenda ku Kaaba agyetooloole muzijukiza ne suratul hajj alina okugenda ku Kaaba agyetooloole kati bino olina okubisoma obitegeere si kuvaayo buvi kubanga nti nze nja kunnyonnyola nnyo onnyonnyola ki mu busiraamu temuli byama tukubulira live ne tugamba tuwasa abakyala bana kitegereka bulungi ne tukubulira live tetulya mbizi tetulina kyetukweka abantu bagende ku nyumba ya Allah bagyetooloole nga bwolaba Bayibuli bwetugamba kubalemu 5 egamba etya naye Abaleevi obafuula abakulu b'ennyumba ey'obujulirwa owulira era ab'ebintu byayo byonna era ab'ebintu byonna ebigenderako kirira banaasitulanga ennyumba n'ebintu byayo byonna era banaagiweerezanga era banaasiisiranga okwetooloola ennyumba eyo kati mukulu naawe kitegedde nti mulimu byakisamize buno busamize bwennyini kati lwaki tokigamba bali mu kyaki n'obagamba nti munnange naffe wano tulina okukolawo ebyekisamize okujjako nga Bayibuli otugamba nti ogijemera kwegamba omuntu avaayo n'ayogera ekintu ng'alaga bukyayi naawe olina okwetooloola ennyumba bw'ogaana nti si Kaaba tulage ennyumba eyo gye boogerako gye beetooloolanga gy'olina okwetooloola okumanya nga ate ggwe oli mujeemu ddamu layini seeka gye yasomye 12:5 ekyamateeka kulage nti ate gwe saaba jeemu bino ebintu olina kubitegeera butegeezi bw'ogamba nti byakisamize seeka akusomeseza n'akugamba nti obusiraamu bwo bwadda bw'obulabira wano obusamize bwali bugezaako okuwamba obuki obusiraamu enkola y'obusiraamu nga baagala kujezza Allah n'abaga nti mulina kukola bwe muto kati gwe kangweyo ekyokulabirako buli gw'obuuza walokokadde mu myaka gy'ekinaana musanze abasamize bayimba nga balina n'ensaasi zaabwe temwazibajjaako temulina nsaasi makyaki temulina nnanga makyaki abasamize temwasanga nga bayimba simu abasinga ennyimba kati n'engoma bazijjayo kati ziri mu kanisa kati biki byoyogera ekintu ng'osoose kukola research tomala gajja mu kamera
ffe olwaleero obusiraamu ensi yonna ebumanyi ti obusiraamu bwe butuufu naye omuntu nze nsanyukira nnyo abantu abavaayo nagandi mu butuufu obusiraamu butuufu naye sibwagala aba ayogedde amazima naye tobusiiga nziro n'osiiga kino kyenagambye nti gwe buli yenna asobola okwanukula ekibuuzo kino mwefuula abamanyi mbu mwasoma tuwulira mujobo gyamu mbu simanyi mugezaako okusoma Qur'ani bw'obanga omanyi amakulu g'ekigambo obusiraamu vaayo otangaaza ensi mu lulimi Oluganda obusiraamu kyeki gwe bwogaana era nga ddala tolina kubeera mu kintu ekyo eky'obusiraamu 12:5 egamba etya Seka yagisomye dde egamba etya mu kifo Mukama Katonda mwe kyaleerobozza mu bika byammwe byonna kuteeka omwo erinnya lye kye kifo mwatuula kirira munaanoonyangayo linda mu katono kati eyo singa ebadde aya ya Qur'ani mwali badde mutugamba nti Allah atuula muli mwali badde mutugamba nti Allah atuula omwo Qur'ani bwegambye niye wulira Bayibuli giddemu owulire bwegamba naye mu kifo Mukama wammwe kyaleerobozza mu bika byammwe byonna okuteeka omwo erinnya lye yesebo kye kifo mwatuula Bayibuli egamba nti mwatuula kirira munaanoonyangayo kino kiragiro era onojjangayo okumanya ng'oli mujemu teri pasita yali alinnyeeyo naye onojjangayo oteekwa okunoonyaayo kabe balumi omutwe naye ng'ate ejjudde mu Bayibuli ate kyova olaba nti tubawa amagezi agamu tugagaana amagezi ennyiriri ngezi ezimu muzikuulemu bano abasajja bagenda okuteekawo factory zaabwe okukola jirita jirita zikwanguyiriza ku bintu ebimu kubanga nawe olabira ddala ng'olina olunyiri lujjeemu obujookye yonna sooka onsomereko mu Zabuli awo 5:6 tandikira ku lw'omusanvu Zabuli 5:6 agamba bw'ati tandikira ku lw'omusanvu tulabe 5:7 agamba bw'ati naye ku lwange mu bungi bw'ekisa kyo naayingiranga mu nnyumba yo mu kukutya n'akisinzanga nga njolekera yeekaalu y'entukuvu naayingiranga mu nnyumba yo ennyumba ya Mukama kitegeereka bulungi olina okugiyingiramu nga gwe muzigiti kale gwe oyinza okukiyita kyaki naga nti nze ndi wa kyaki kati ennyumba ya Mukama mw'oyingidde weebale nnyo n'asinzanga bw'otandika okusinza yesebo n'ayolekeranga yeekaalu y'entukuvu gibuulire abo abeeyita balokole banno obagambe yeekaalu ya Mukama entukuvu gye mwolekera nga musinza nyumba kyeyo oba yeekaalu kyeyo gye mwolekera bw'etaba kaaba banga gwe kaaba gikuba amagye amavundu newankubadde nga tugisanze mu Bayibuli nga Bayibuli ekuwa amagezi naga nti oteeka okujjayo n'okuginoonya ne bw'oba otuuse ku mbeera y'okukubulwa ekubuzeeko ginoonye ogituukeko bw'omala okugituukako Bayibuli egamba nti banaasiisiranga okwetooloola ennyumba eyo n'ebiramago byabwe olina kulamagawa ku nnyumba eyo bwetabaka banyumba ki kitegeeza nti ne Bayibuli gy'okkiririzaamu oyogerako njogere togikkiririzaamu engeri gye tugenda okusomesa eddiini sebo bw'omegga tuluma nkusaba okkirize ekigambo kimu eri omugezi kimumala okutegeera ebigambo bingi byayogedde naye ndaba byonna mbimazeeko tebikyakola makulu essaawa eno kuba yagambye ng'okufuuka haji ne hajati olina okukola ng'otuukiriza enkola y'abakafiri weyabayi ekyo tekikyakola makulu kubanga eno enkola kuva dda yali enkola ya Ibrahim bw'osoma suratul hajji essula ya 22 aya ya 27 wa adhin fi nnaasi bilhajji ya'tuuka rijalan wa ala kulli daamir ya'tiina min kulli fajjin amiq era twamugamba Ibrahimu nti kwawoola abantu okujja okukola hijja emikolo gyonna egya hijja gyatandika ne Ibrahimu bajja kukujjira abatambuza ebigere era n'abebagadde ku nsolo yonna Isaaya ndowooza 6 mukkirize nayo tugisome egamba bweti 6 Isaaya bajja kukujjira nga bebagadde ku nsolo zaabwe nga mulimu n'ensolo enkovu Isaaya agamba bw'ati
Imusa amaaso g'omagema g'olabe bonna beekuŋŋaanyizza wamu bajja gy'oli batabani bo balijja nga bava wala ne bawala bo baliweekerwa ku mbiriizi awo n'olyoka olaba n'oyakirwa omutima gwo gulikankana ne gujaguzibwa kubanga obusukkirivu obuli mu nnyanja buli kukyusibwa gy'oli obugagga bw'amawanga buli kujjira olufulube lw'eŋŋamiya luli kubikkako eŋŋamiya ez'emidiyaani ne efa bonna balijja nga bava e Seeba balireeta ezaabu n'omugavu ne balanga amatendo ga Mukama endiga zonna eza Keedaali ziri kuŋŋaanyizibwa gy'oli endiga ennume eza Nabayoosi ziri kuweereza zinaalinnyanga ku kyoto kyange ne zikkirizibwa era ndissaamu ekitiibwa ennyumba ey'ekitiibwa kyange. Osomye layini kubanga erimu ebyokuyiga bingi bimazeyo empagi zahijja n'eŋŋamiya bulijjo gye mugaana naye bagikkiriza baga nti ate eyo ngikiriza togikubako kifuba. Ekyokubiri Keedaali ne Nabayoosi bonna baali baana ba Isimayiri. Yes. Nti bonna abo n'okulamaga ko kuzinga kubeeyawuliriddeko nti okulamaga kuno kuteekeddwa bakwatako amawanga gonna gakole ki gakuŋŋaanire kubo si kugenda mu lusozi mutundwe kufuna maanyi nti bano bali banaadamu baki basalawo bo sitaani ekole ki ebabuze ebajje ku mulamwa olidde gw'oddidde ekintu kyotalinako kumanya gwolowooza ki Abdulrazak Matovu yali avunula aya eyo ekigambo ng'enkola y'abakafiiri bwe yali yakiteeka mu bracket kubanga mu aya tekikola tekirimu naye yali akulaga nti waaliwo okutya wakati wabaki w'abasiraamu nga batya bagoberera batya enkola eno ng'ate bagirabyeko balinga kwegamba olinga agamba ono mulumba agamba nti wano mu Uganda waliwo omusamize ayamba abantu sigenda kuddayo kuyamba abantu bwate omusamize ayamba abantu yafuna ebizibu namuwa obukadde bubiri nange byebyo kuyamba abantu mbikoze eki bivuddeko omusamize wuli ali mu kulya mmere sigenda kuddayo kulya mmere yentegeera yoono sijja kuddamu Allah akugambye nti buno bubonero bwa Katonda kati sekakkiriza yesebo tetujja kumalira ku muntu ng'ono biki biseera yesebo kati katumulage kyali mu bufunze kusomesa ggwanga katumulage kyakoze eki kyali tukugambye nti buli eyeeyita omulokole ku mwaliro gw'ensi eno yesebo ye mukafiri nnamba emu era esaabasamize nga tebannaleeta bamama nfiina ku kikola kubakakasako nti basamize obusamize busibuka mu bulokole lwaki basingana bannaabwe baga nti Yesu mwana wa Katonda bo olwaleero baga nti Jesus is the real God incarnated. Yesu ye Katonda yennyini yakolaki era bo mu makanisa gaabwe tebakyasinza Katonda basinza Yesu yabagamba kusinzaani Katonda musabenga bwe muti Katonda waffe aliruddawa ali mu ggulu erinnya lye likoleki likutukuzibwe ye n'abagamba nti ye muki muntu ombadde mu Matayo 6:9 tugenda kusoma twagala kwaki kumubojjabojja katonotono tukoleki tumusiibule tugambye nti obusamizi obukulu kwe kubeera ng'oleseewo asinzibwa n'osinze kiki n'osinze ekitonde eno aya kangisomeseeka aya ku kigambo ekyo ky'oyogedde eno surati Twaha aya ye 14 tegereka bulungi ku kigambo ekyo ky'oyogedde Allah agamba nti innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni aqimiss-salata lidhikri. Kati olinayo layini ekugamba okusinza ekyo ky'osinza Yesu agamba nti Allah agamba nti nze nteekeddwa okusinzibwa bw'olinayo layini ekugamba okusinza oyo gw'osinza nga Yesu yennyini wabadde ku mwaliro gw'ensi abagambye musinzaani ate naye n'akikola era n'asaba Katonda
oba ntegerekesa bulungi ngetekeberebere mu Bible ligamba litya kusinza Katonda kiki kati otwatunoonya abasamize piwa abakafiri piwa buli eyeyita omulokole oli musamize mwakubisanya abaana amasanyalaze ku kituuti namugamba musimanye mwoyase masanyalaze nga bwaobeerako n'ekyuma kyonna obasaawo babinusu oteeka okugwawo baba kubisanga masanyalaze ne bakankana bakyusa bukyusa ne bakulimba nti omweya nziramu yajja mu kyaki bamusabire ng'alaga nti yaziba amaaso talabanga nako musumba yeefudde atamumanyi n'amubuuza gwe omuzibe w'amaaso maze ebbanga ki nga tolaba n'agamba nti nze nazaalibwa ndi muzibe sirabanga na ku dduniya era nange njagala okulaba ku dduniya n'amugamba nti ngenda kusabira bw'amala okumusabira n'asaba ntumba n'atandika okutuuyana ono n'atandika okubeera ng'atambulatambula omusumba ng'ali mu suuti ya bbulu anekedde ono yali yeefudde omuzibe w'amaaso natandika okutagalatagala bw'ati musumba n'amugamba nti kiki ono n'agamba nti ndaba ekifo naye yongera okusaba n'asaba kiki n'agamba nti ndaba abantu batudde mu butebe n'agamba nti olabika onnimba n'agamba nti bw'oba okakasanga amaaso go kati saawa eno gazibuse olaba otunula bulungi engoye zenyambadde essuuti eno gyendimu ya kkala ki n'amugamba nti ya bbulu naye omuntu eyazaalibwa nga muzibe w'amaaso talabanga na ku dduniya yonna tewanna bugita yadde eddakiika ani amugambye nti eyo kala kati bagiyita bbulu oba bbulu yagitegerera mu matu kasitanakizuula nti oli agwa mu kanisa agwira mutwalo olugwa bwoti mutwalo goloza lwakyo kameramani tagwa kitegeeza oba olina okusala amagezi ogwa ebigo 10 ekyo giba 10 omusumba namusindika lwapa nze nina mukwano gwange wali akamwogere yesi jamwogera linnya naye mujaasi wallahi bw'oba oyagala nze mukulaga yagamba nze nagenda mu church musumba n'asaba musajja si musiramu naga ndi n'asaba ndaba abantu bagwa musumba najja nankwata mu kifuba bwati nansindika bwati ng'alaba sigwa nantunuulira bwati mulimu nengamba nti nze omusajja omujaasi musajja we nanzanyireko nti ansuula busuuzi nansindika emirundi ng'esatu paka lwe yasinziira kunsindika bya kifuba naga nti ate nonsaba ki so mulekerera ebintu byammwe ate ne mutusindikira eno kati obusamize first class buli wammwe ekyo mbadde ntandikidde mu kusinza gwe musinza kitonde yabagamba kusinza ani Katonda n'abagamba nti buno bwe bulamu obutaggwaawo Yokaana 17:3 okutegeera gwe Katonda omu ow'amazima n'oyo gwewakola ki gwewatuma Yesu Kristo baatuma mutume nemundako ne mumusinza okumanya mwayitawo mugenda mu kyaki muchachi bw'otuuka mu kyaki weewuunya owulidde byonna nga ebikolebwa muki nga bwebikolebwa mu ssabo bikolebwa muki okuva ku empaka ku zeedi kkiriza obagaana tosobola kola kyaki nga tolina mu ssabo muki mu ssabo tebavuunama teba kuvuunama ne mu kyaki tebakola ki tebakuvunama mu ssabo buli omu yatulya nga wabakoze eki wabayagadde kyekibeera muki Yesu yajja n'alaajana mu Makka 10:12 ntegerekesa bulungi obutebe buno omutadde mu makanisa mu bufulumye mwabulemezaamu nakuba abantu kibooko meza bonna nabimenyamenya mwabiremezaamu so nwakubadde ebyogedde fe tuli baki tuli basamize Yesu yasanga abasuubulira yeekaalu n'abagoba genda mu kimakyaki olaba wateri okusuubula eno batunda holy soda alinda obusamize obujja mu maaso abwe tugenda okwogerako obukulu obujja mu maaso eyo programu egenda kubeera special tugenda kunoonya obusamize buli luddawa nga programu tugiwadde kiki Christmas tugiwadde eyo tulabe
ebyo byero kugambye iyo program igenda kujjanga special tiyetaga nakwatako kati olunaku lw'abannamwe lwakujja gusaba amazaalibwa ga mukama wa anti tujja kulaba amazaalibwa babuseka ebyo tujja biraba mu church bakuba ennanga yebo kiri bakuba engalo zaabawa ennanga mulembe gwe gukyuseemu oli zaalinga ngoma era bano basanga bali beekubira engoma zaabwe ezanna mu njoloba seeka kyonna kyekiri yesebo nze we nasoma bayibuli nentegeera ennanga bino n'ebivuga gye byava siddeyo kwesembereza bivuga ate mbiyigidde kuki Nabi Muhammad sasema Allah agenda okujja mu Qur'an amugambe nti mbabuulireko abakako shayitaani nga tumaliriza abakako shayitaani nagamba nti be babagoki abagoberera obulimba era abaagala biki ebyobulimba abanyumirwa kiki emboozi ezawukayima naani ne wango tuli ffenna nagamba ekyokusatu be bagoberera abayimbi n'abayimbi tuli mu sura tuki Shuara ya 26 aya 2:21 abasitaani bezikako abo sitaani bezikose ola bamusabise bayimbe nnyo nga mwoyaka nabano bayimba ennyo kanisa bayimbe nnyo oyo mutukuvu n'amalaka wabeera wenja yakoramamamamamamako mu lubereberye 16 paka kwa 21 ate sekuyina ekigambo kyondeetedde kyembadde sisangako birowoozo buli ayagala okukkibwako shayatini amaya kuyimba yimba kwegamba muti nkule ebintu bino awo nno lubereberye nnya tandika kule 16 tetwagala kusima nnyo tukyaweweezaako buweweeza kitegedde gwe mukulu mulumba anoonya enzikiriza entuufu kuba kati gwokyanoonya nzikiriza ntuufu tonnategeera era abo abakwogereramu bakwerinde nze nkugambye gwewagamba abantu nti wali musiraamu simanyi oba kituufu oba wali musiraamu n'obuvaamu n'ogenda mu Seventh Day n'obuvaamu ogenze mu bulokole kati onootera kuyingira bapodo era abo boyogereramu nabo bakwerinde ate lwakuba kati guno omulembe gwakyukamu kati gwa bujulizi kamera biki vidiyo tusigala tuzitereka wano ku Dawa TV lwakyanoonyezekiriza ebizibu byoyo tubimanyi bingi ebyeyakola ng'ali ekamuli eyo tubimanyi tetwagala kubyogera lwaki kuba oli musajja mukulu soka nsomera olunyiriri olwo Kaini n'ava mu maaso ga Mukama n'atuula mu nsi ya Enodi mu maaso ga Adeni oyo si yensibuko y'ekibimu ku nsi kuno kera Kaini n'amanya mukazi we n'abeera olubuto n'azaala Enoka n'asimba ekibuga n'akituuma Enoka ng'erinnya ly'omwana we ne Enoka n'azaala Eradi Iradi n'azaala Mekuyeri Mekuyeri n'azaala Mesuseeri Lameka n'awasa abakazi babiri ow'olubereberye erinnya lya Ada n'owokubiri erinnya lya Zera Ada n'azaala Yabbaali oyo ye kitaawe waabo abatuula mu weema nga balunda n'erinnya lya muganda we Yubbaali oyo ye kitaawe waabo abakuba ennanga abakuba kiki n'omulere bannanyini ennanga ezo n'emirere famire yaani famire ya Kaini yesibukako bino mwe ne mutambula n'ebibi nemubiteka ne mumasinzizo ne mutandika okutwewaanira tufudde kyovudde Bayibuli yagamba nti muli mirambo nobali tubalabanga abaki abalamu temisewo ekisooka 5-6 kati atendeke ki ekigambo ekyo nga kiwano tukyasiisiramuko katono 5-6 egyo mirambo bwe tunaatandika okusima obusamize bwennyini ojja bulaba mu Baleevi nga bujjudde bwe buti naye tetwagala na bigendamu rediyo bweyogera ebigambo tetuvunaana rediyo tuli kuona mulumba ono kutuusa bubaka bwennyini buli mu Bayibuli temuvunaana baseeka tuli ku mulumba naye oyo awomerwa ebinyumu ng'afudde newankubadde ng'akyali mulamu kati buli ayinda mu masinzizo ago nemugenda nemuyimba nemuzina ennanga nezivuga kati mukulu omulumba eno layini ekubulikira etya kubanga sikuwulirangako ng'ogisomera n'abantu singibadde mu Kulaani naye oyo awomerwa ebinyumu ng'afudde tegireka bulungi abafu baziike newankubadde omulaba atambula ne Bayibuli ekuyita mayiti ate Bayibuli eyo gyolaba nesunsula nebaawula yesebu ngenderako mu kitabo ky'omubuulizi
7-4 okyasabula kati nsungule nja gwonsomuludde katukomyewono katusembyeyo olwobudde obulizi 7-4 bayibuliko ebyawule omutima gw'abagezigezi guba mu nnyumba ey'okuwubaliramu mpulira naye omutima gw'abasirusi guba mu nnyumba ey'ebinyumu kati awo ategeere ennyumba ey'ebinyumu omuzigiti n'ekkanisa gy'osabira ebinyumu biri sayidi ki teri kubuuza kyogamba olinawo ekitabo kye bayita Amos 5 layini ya 23 nkirina sebo kisome osembyeyo olwo nkona bango n'agamba byakisamize ate mwe abakola ebyekisamize mwasanga bali bayimba ennyimba zaabwe namwe zibajjako toyinza kukola kyaki nga tolina nnanga yadde ensaasi in fact ensaasi yesooka mu kyati nga tebannasima na musingi bateekawo ensaasi omu ng'ali ku nnanga omu ali ku nsaasi mukama n'obunaayomba nzijaako oluyogaano lw'ennyimba zo kirira kubanga siwulira ennanga zo bwezikubiwa obulungi kirira naye omusango gukulukute ndowooza owulira busi kutuuka na kukulukuta bukulukuse kuva ku Kaini mukyatambula n'ebintu bya Kaini mwemwe mulumba gw'otosi watadde mu busiraamu gwe gumu tujja kukwata barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ekitukola mu bintu olunaku tubeera na lwasandika ate baseeka bateekeddwa okusomesa eddiini tebasomesa mwemeka basomesa ensi yonna wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan akatambi kano kongereyo otagenge abasumba bonna abakola obusamize nga babuyita eddiini. Assalamu alaikum. Twagambye okweyanjula nga tumaliriza. Amanya Haitham nga bulijjo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya Abdul Nur Ismaila Sematimba Kezala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.